Oli kuyuganan lifestyle amanya nze sega wa morishid. Mbeerao okutu sake vivinabena biosani dokubango amanya. 0788888 4795 ye namba joino kuba ko connecting na Rose Constructions Uganda Limited. Buterevu ojaba connecting nange tukuzimire ennyumba y'ekiroto kyo. Tusobola okurenovating eyo yonna yonna ewedde ku mulembe okukubira plan n'okuzimbira ennyumba empya. Tofaayo oba sente meko bameka teri sente ntono ate teri nyumba mbika. Stebanga iyo neweberiwa oba wa tujaba tusobola okujikuzimbira bulungi nnyo. Kale amawulire galumbuye teganaba kuva ku mimwa gy'abantu. Naye olunaku olwaleero nsazeewo nkuletere olutalo oluliwo wakati wa Muhammad Nsereko ono nga MP wa Kampala Central kosa n'omwami Fred Kajubi Lumbuye. Olutalo luli ku social media anti mujjukira Nsereko byavaayo n'ayogera. Nsereko yavaayo n'ayogera ebigambo bingi nnyo ku Fred Kajubi Lumbuye. Naye nga Nsereko okuvaayo okwogera bino ebigambo. Jjukira nti Lumbuye naye emabegako alina bye yasooka okwogerera omwami Muhammad Nsereko. Alina bye yasooka omwogera. Tugenda bbanga tubiwulira tutegeere olutalo lw'abano mutuufu lwaki omusajja ono wa independent ate alaga nti munyiivu nnyo era mukaawu nnyo eri Fred Lumbuye. Jukira omwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Enanga yavaayo n'agamba nti bo Lumbuye tebamanyi mayitire ge era tebannamulabako naye singa abazze mu mikono gyabwe bajja mugulako emisango egiwerera ddala 15. Mu kiseera kinene bagamba nti tebannaba kumulaba. Kati nno Zaake ye yagenda ebweru ku nsonga za Fred Lumbuye. Naye mu kiseera kinene genkugirayo okuva side eyo mwattu mwemwe na mwenna abawagizi ba Lumbuye oba abawadde bagoberera Lumbuye ebintu byakola nga mwebanyumira waliwo ekiramu ekivuddeyo. Nonno percentage esinga obunene eraga nti Fred Lumbuye ayinza obutadda Uganda. Lwaki? Anti emikisa egisinga obungi giraga nti yandibanga Netherlands oba Budachi egenda kumuwa obubudamu. Okumuwa obubudamu baina okuba kwe baina okusooka okukola oba okumaliriza. Mu kiseera kineeno mujjukira nti abanuupu asaidizeeyo ettaki bevaamu ne bagamba katulwanirire Fred Lumbuye asobole okubanga atasibwa newankubadde ne werutuukidde olunaku olwaleero teri muntu ayinza kukubuulira oba Lumbuye ali wano oba wano oba wali. Tumanyi kimu nti alabika akyali mu ggwanga era ttake. Nonno Mustafa Damil Afkal ono ye looya gwe basobodde okufuna ne bagamba nti ono looya w'amaanyi nnyo saidizeeyo ettaki asobola okubayambako okuwolereza Fred Lumbuye. Naye kigambibwa okuba nti looya ono yabasabye emitwalo 70,000 ejja ddoola. Bwe tugamba emitwalo 70,000 tuba twogera ku bukadde 252 obwa Uganda okuwolereza oba okuyingira mu guno omusango. Okiwulira bulungi nnyo emitwalo 70,000 ejja ddoola bwe bukadde 252 mu za Uganda singa babeera baagala ayingire mu guno omusango. Kitegeeza nti zino sente zirina okubaawo omwami ono okusobola okwenyigira mu nsonga zino. Kitegeeza agenda kuyamba kuki? Nti aba agenda kuyamba Fred Lumbuye obutakomezebwawo wano Uganda ate n'okuba kwegamba ng'eddembe lye limuweebwa. Jjukira nakugambye nti baasobodde okubanga basaba ensi ez'enjawulo naye Netherlands n'eraga nti yo teyina buzibu n'okusembeza Fred Lumbuye newankubadde nti alina kusooka kubaako byamaliriza mu ggwanga erya Turkey. Kati nno bo aba nuupu wenjogera ku nuupu sitegeeza nuupu eya Uganda wabula abawagizi ne ba die hard aba nuupu basazeewo bagamba nti tulina okusonda emitwalo 40 ejja ddoola. Bwe twogera ku mitwalo 40 bwe bukadde 10,000
nezi guamu ezawa na Uganda imetwale neja dola bagala kuzisonda zeyambisiwe mukutasa oba nokununula Fred Lumbuye banange ebe nabye tuogera tebiri wano Uganda abantu ababigobako oba ababiliko oba bagala obikolako bali mu mawanga gebweru bali eyo Bungereza America Taki yenyini nese zenja ulo. Katibala ganti mbutufu. Fe tulibete gifu kusonda emitwali na jadolo wakade. Chikumi adambu bili muzawano. Deni noli emitwalo musawumuru kumi ziyasabye. Basa zewo bakunganyo baba sonde. Nupu ngechibina siche chiri mkusonda sentezo. Wabula abawagizi bacho. Abali mawanga genja ulo. Bebe sodeo okulabikanga banonya sentezo kutasa Fred Lumbuye. Yetata walumbuye. Jukila gafurumenga gala ganti. Yavudewo da ewaka. Yavudewo da ewaka ufanyuma loo kutia agamanti. Nalima nyi tomana wabazizo msango. Baja muvu nana. Obase cho bamutenga wenda wabata abalala. Na emu nange echantu useko. Nange inchache unya. Nebu za mutabani wange ya kozechi. Chovura nasazeo okusenguka. Njagalo soko ulile ebigambo bya tata walumbuye. Nga asaba eranga alajana. Ntibana ngomwana wange simanyi maitilege. Baganda be bali basinga bambuzo mwana alikuchi. Nemba bali kufuna tulikubunki. Tuna wavayo tubu ya chitufu nti bamukuti. Wabula sima mauli. Na ude minister nga ayogera. Sima bamukuti. Nima yati aha. Kimundi kasita government yebitegede ne chibi bibana bayola abantu nojeba kubuzaao ngatutegede ndi mukuti echito chiri obvious ndi mugumu ti government ija kunyamba omwana wange bajja muto kwanga sisi nga badenga ti yase muto yo mother case nyo mtu ayogedde okugaba sajja bogedde bangi bogedde bigambo ni bogera ku government osanga bajja butala osanga nuno baba badai na byogere bishamu government ija mu yawo yo interese ade muto teri muto atikau ate aba ayumba wana arwana kati wali cause atoyo na bila simu kalida uja kwa isanga kati wana abadde unutaki kati wanizo kusanga ya zizemu na hafu mkuzi na dawani wako yes kati mwade suri nanti abama mbibamu ya simu kuna kumina ndiwarazi ya bazungu bazungu bali nungu inkanya sumata wali kupata gana gamiti ya wani wanoonya umusu wangu wa musiwa uwa mutaki kako nishiku hala wazisina kubuzungu wana chikuralo mwana kama kuti aine misangu kutata hui umanyo chanti gudako kwe kwe kikande wenga andabi jilaba na banga inga siri waka wanga sima nyuchi ya mkwa siza buwacho buya sazeo na agamba banange munyambe nzomana wange simanyi wa jari monsasile busasizi sobulo kubanga manya ama itile gomana wange nono Fred Lumbuye mubimu kubigambo buya vayo navuma omubaka oba MP wa Kampala Central Muhammad Nsereko yavayo na agamba inti Muhammad Nsereko akola gwa kuwasa bannamwandu akola gwa kuwasa bannamwandu jukira emabeka kawo waliwo poko poko abantu gwe bali bayisinganya bye bali boogera nga bagamba nti omubaka ono nti yandibanga ali mukwano ne muka omugenzi Nyakairima jeno Nyakairima byali mumbu kati alabika ye namwandu gwe yali ayogerako nagatako nagamba nti no oyo amisusing taxes amisusing omusolo batya anti jukira waliwo emisango ejali jiyitingana Fred Nyanzi jali yawabira Muhammad Nsereko ne Muhammad Nsereko yalinga bisere ebimu nga taliwo nga ali mu ggwanga eri America kati ono nagamba nti olyeyo oli mu America oyogera kino na kino oliwo kwagala bakazi ono nono era akigatako n'agamba mbunno omusajja ono mwenzi byali bigambo bya Lumbuye sijja byogera bimalayo wabula kankutere eddoboozi lineeno owulire Lumbuye nga atakinga Muhammad Nsereko omusajja n'ogenda kutaka Holy Land emeka omwaka lule amaaso ng'ente erinnya loole n'otandika okumanyira abantu ng'owa orders kiki ekikwagaza Nsereko. You have been in that parliament for 10 years, but you have nothing in Kampala. Apart from marrying widows, apart from misusing taxpayers' money, apart from going around sleeping with new women, nothing you have done for the people of Kampala Central. Now, with your envy, because for you, you didn't have anyone in your family who supported you
politically. You are hating Robert Kyagulanyi Ssentamu with his entire family because at first you want Robert Kyagulanyi Ssentamu to stand alone so that you come in the public standard. Even your family doesn't support you. How dare you come stand as a president? Katino no, te yakoma au. Atera ya gatako na agama nti Muhammad Nsereko yali ayagala kweyambisa omukulembeze gwanga ne first son nti nga baina obanga ayagala bajjewo obulamu bwa Fred Nyanzi. Fred Nyanzi onondoza mumanyi yali yesimbyewo mu Kampala Central era nga yakwata kifo kya kubiri. Okulonda we kwavaayo n'agenda mu kkooti n'agamba nedda nze banziba akalulu newankubadde nti Muhammad Nsereko yavaayo n'awangula omusango ogwo ng'era Fred Nyanzi yali wakuliyirira Muhammad Nsereko ssente n'agamba nti aa alina okundiyirira ssente kati nno ye Lumbuye yagattako n'agamba nti oyo mukulu yali ayagala kujjawo bulamu bwa Fred Nyanzi. Bino ebigambo si bya lifestyle wabula nze mbikuteerayo nga bwe yabyogera kati na bino ka mbikuteereyo biwulire. Robert Kyagulanyi's family stood with him all along until now. So right now you are planning to kill Robert, to kill Fred Nyanzi Ssentamu because of just a mere seat of MP. My friend waited is mukuru Moniyo kojoli abasajja ba Moniyo kubaji kulido jitusa woli ezo sente zo mu musoluzo okwata bonna kunogenda no ujja mu biwojjolo mu hotel ezebbe kubanga osula mu 5 star no tuke nulagira mu 7 akwata majege batule mu muuza mukubi de simba gende batte Nyanzi Ssentamu tekira kye kigenda kugasa omuwaddu galira ngenziziri abatamanyi nziziri basime muzima ikubange nako zimushibe Uganda yona yafa kibera kyuka nga kibera mazzi na ddala mu myala kiba kiddugavu to the extent sobola kula kuguru kwa diriso enziziri yaddugala oba eyali aiseke namawojjolo ku ntamwezi fumba kasoli Nsereko Muhammad bwati wafana mbulamu bwe bwatyo ye yali saidi ya Fred Lumbuye nga alumba omubaka wa Kampala Central nono ti alumba oyo yekayeka yagatako ne banamboze Dr. Besigye n'agatako n'abalala ng'agamba nti baneno bonna bonna basanye kufa balina okufa balina okuva ino wakubadde Nambooze yalaze nti nno Fred ebintu byayogera biyinza okuba nga byali biri awo we watu naye ate tasaanidde kusubwa yabadde saidi ya Nambooze naye okudda ku mulamwa Nsereko mwattu naye yavuddeyo n'agamba nti oyo Lumbuye ababadde bamuwagira bonna abamuli emabega mugenda kubalaba ndoza mubalabi era mubategedde mubano nonno alinga agamba nti kubatu alabye zake yayingidde mu nsonga zino nkunyingi muwada naye nayingira mu nsonga zino kati yagambe nti buli muntu gwolaba asupportinga oyo yamuyise gun ekigambo ekyo munnange gwakimanyi omanyi kitegeeza yamuyise ekyo n'agattako n'ebigambo ebirala bingi nnyo because this goon thinks for him he can send people by creating anarchy. Yeye kweke talking was seeking asylum. No. No, it is unacceptable that a goon sits in Turkey. Eh, chidiye chokera. Eh, omanyi, bwemwe, akalubwe kanagwa, moche bizimbe byona. That goon, moche bizimbe byona, imwe chicho chiriwa. For them, they think, nje, ajakutule. Do you know when you incite violence, who the losers can be? Eating yourself. Bana Uganda buba manyi, eranze chenenye zako president chimu. Ndiye chisajyo okute na chabwele, obabo bachikute, I don't know. Probably it's his fake papers that he has been running around with, touting. First they said he was kidnapped, then they said it's police. So, boba badeba running ila kupropaganda all the time. And trickery, and then they'll implicate even their friends. Today they'll say it was under Mandaku. Idiots. Tomorrow they'll say, nti oba ono, oba Richie, oba someone. Idiots, because they don't understand. Era abantu balina okufa kwe kuli Nambooze Nsereko Muhammadi okubonaabona kw'abantu obukaddana mu butaano buyimiridde ku bantu abatawera 50 oba abatawera 300 abalina okuvaawo ne bafa Uganda nefuna emirimu Banambooze Ssemujunganda Kano Kizza Besigye bakutina Muhammad Nsereko banoma n'abatu abapira bonna balina okufa ne bavaawo Uganda okutemusebeni wamu nga mwali Uganda okutereera kale mu ngeri bwetyo
amuulidde omubaka Muhammad Nsereko era wadde yayogedde bennabenna yagambye nti oyo talina kusibwa wabula aina komezebwawo n'asasula buli muntu gwe yavuma n'asasula buli muntu gwe yayonoonera erinnya oba ssente mmeka oba mmeka n'abanga azisasula n'alekerawo okuzannyira ku bantu era ye yaraddewo disclaimer n'agamba nti nze omuntu yenna yenna anaavaayo n'anvuma n'angamba ekigambo kyonna kyonna n'oba oli bweru wa ggwanga amateeka agakola nja connectinga ne gavumenti yeeyo kosa ne kooti nsobole okuba nga nkuvunaana bakuze onsasule ssente nze mbeere nga nkufunamu mu bigambo byo gw'oyogere kino ne kino ne kino nze nga nkufunamu kati bwatyo Muhammad Nsereko yagambye nti tasibwa wabula asasule buli muntu gwe yavuma nonno kati zenze nsonga abantu abasinga bavuddeyo okwatakinga lumbuye balaga tebaagala asibwe naye ate bagamba nti yalibadde kino wadde kiyakola kikyamu yalibadde akolebwa bwati oba bwati kati buli omu ali kusaidye tetumanyi lumbuye alaga ye mu kwogera kwe ali kusaidi ya Robert Kyagulanyi Ssentamu era alaga muntu nnyo owa Nuupu kati ye Muhammad Nsereko era yakaseko n'agamba nti omuntu watuukira okususuuta Kabaka n'amuwaana ate n'avaayo n'avuma mukyala we Sylvia Nagginda n'abagereka wa Buganda kati oyo aba muntu kikaaki mwena musigalanga mumuwuliriza byabadde bigambo bya Muhammad Nsereko era nze njagadde nkuleetera olutalo olwo oluliwo n'ekiriwo ku misango gya lumbuye omanye mwattu OFDC ODP you have no right to insult me for not belonging to your party mubaka Nsereko nga atabuse nnyo you have no right to belittle anyone for not thinking the way you think nze only blame jembaga nti the president was enjoying their music until they attacked him kuba bali bamuga abo bavuma Nsereko abavuma bali for as long as they bavuma ye it's okay when they started abusing him but you should see the justice we should be calling for is that whenever someone insults the other they must pay a price kale byonna byonna bibeera wano ku Ugandan Lifestyle 07888 1795 Yaros Constructions nga bakwasaganya byakuzimba kale naawe ayagala okukyaza ku lugendo lw'ekyeyo kuba kyeyo wenna wenna osobola okuba ku 07 09 6852 kale n'okonekitinga nange nsobola okuba nga twogera ebisingawo nsigadde nze Ssegawa Mulishi mwebale nnyo kulaba mwebalire.